program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Omulungi tukwaniriza ku program ensulo eyenkya. Tubaza Mukama okukeseza nga tukyaliza mu ffenna. Tumwebaza n'akakisa kano katuwadde okwongera okugabana wamu mu ky'okuyiga kyaffe. Bulijjo kye tubadde nga tuyiga essuubi ery'ekitiibwa. N'olunaku olwaleero tugenda kweyongera nga tulaba Mukama by'azze atuyigiriza okumala ekiseera kino. Ennaku z'omwezi bbiri, omwezi ogw'omunaana omwaka 2020, nga nze omwanjuzi wo yenza ashaba Angel nga tusinzidde wano ku Kablengo STA Church. Naye nga tetunatandika, tugenda kusooka kwebaza then tugende maaso. Osobola okuwombeka wonna w'oli ne twebaza. Katitaba, Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, tukwebaza Mukama kubanga otuwadde olunaku olujja. Ogamba mu kigambo kyo nti buli lunaku lujja n'emikisa mpya. Katonda waffe, twaniriza emikisa gyo mu lunaku olwaleero. Tuyigirize mu kigambo kyo kwe kusaba kwaffe mu Kristo Yesu waffe. Amina. Ekyokuyiga kyaffe ky'olunaku olwaleero kiriko omuti ogugamba nti okwagala kukola enjawulo. Simanyi oba gwe wali okifunyeko mu bulamu bwo, naye amazima gali nti okwagala kuleeta enjawulo nnene mu bulamu bwaffe ng'abantu, okusinga erigwa agwa akuwa. Bwe nkuwa nze nfunamu ennyo okusinga n'oyo gwe nkoze eki, gwe nguwadde ate nga naagufunye naye aba afunamu. Tujja tandika n'olunyiri lwaffe olw'okujjukira luli mu kitabo kya Yokaana essuula 13, olunyiri lw'35. Ojja kubikula wamu nange tutuukeyo mu Bayibuli ez'Oluganda. Bayibuli egamba bw'eti, nsuubira nga tutuuseeyo. Bonna kwe banaategeereranga nga muli bayigiriza bange, bwe munaabanga n'okwagala mwekka na mwekka. Olunyiriri olwo lukwatagana ku ffenna ng'abantu nti mu makati gaffe, mu nkolagana zaffe ffenna, okwagala kwe tuwa kwe kwongera okutegeeza okwagala kwe tulina eri Katonda. Ate nno ne mu kitabo kya Yokaana ekisooka essuula y'okunoonya olw'omunaana, Bayibuli etugamba nti Katonda kwagala, God is love. Ate ekyo kizzaamu amaanyi nti Katonda bw'abeera kwagala, byonna okwagala kwe kulabisiddwa mu buli kintu kya Katonda, mu nature, obutonde, mu nneeyisa ye, na mu buli kimu Mukama kye yakola tulaba okwagala nga kuli gye tuli. Naye waliwo emboozi gye twagala okutunuulirako mu lunaku olwaleero, ey'omuwala Eva. Eva yali muwala ava mu maka agalimu taata ne maama, naye nga taata we yali mutuntuzi, ngambe nga tamuyisa bulungi era yamuteekako obuvune obw'enkalakkalira mu bulamu bwe. Kino kyamuleetera okubanga takwatagana bulungi ne taata we. Ebbanga lyayitawo taata we n'afa, naye ate ne mami we bwe yasigala naye, mune yamujulizanga obuvune buli, kale n'atasanyuka bulungi. Eva yafumbirwa, naye bwe yafumbirwa bbaawe n'afa mu kabenje. Akabenje nno tekaali kalungi, kaali kabi nnyo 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 kuba teyasigalawo. Oluvannyuma lw'ebyo byonna Eva yagwamu amaanyi, yatandika okwagala okufa okusinga okubeera omulamu. Mulabi ali eyo, oyinza okuba naawe ng'oyiseko mu mbeera efaanana bw'etyo, n'ojuliza okufa okusinga okubeera omulamu. Nsaba nga guba mukisa Mukama gw'atuwa buli lunaku okubeera abalamu. Era Omuzungu agamba, nja kifuula mu Luganda nti wabeerawo essuubi eri ekiramu. Buli lw'obeera omulamu ebeerawo essuubi erijja.
Inza obutafuna byonna bye wandyagadde mu kaseera ako naye ekituufu bwe kiba nga okyali mulamu oba osobola okulaba ebisengawo. Eva ennaku yeeyongera mu bulamu bwe n'atuuka nga tekyalina muntu amwagala ng'awulira alekeddwawo. Mu kaseera ako waliwo abawala babiri abajja mu kitundu kyabwe. Abawala bano balina okunoonyereza kwe baali bakola. Bamusiina Eva n'asanyuka okubalaba. Yasanyuka nnyo kwe kutandika n'ababuuza. Bwe yababuuza, abawala bano beeyanjula gy'ali ne bamubuulira nti bayigiriza Bayibuli, bakyalira abantu. Eva yasanyuka era abawala bano baakeera olunaku olwaddako ne bagenda ne bamukyalira. Batandika okuyiganga Bayibuli naye. Ekirungi, Eva yali muwala akuziddwa. Baali bamuteekamu eddiini, yalinga agenda ku kyaki, yalinga ayagala Katonda kale. Abawala bano baasanyuka ebbanga lye baamala ne Eva. Era terwali olwo batandika okugenda mu lukuŋŋaana olw'okuyiga Bayibuli. Baabeerangayo buli kawungeezi baayiganga. Eva byamunyumira nnyo ne yettanira nga by'okuyiga bino nga bw'otutuulira. Naye olunaku lumu lwatuuka, Eva yasalawo batizibwa afuuke kitundu ku kanisa ya Katonda. Eva yasalawo aweeyo obulamu bwe eri Kristo. Eva yasalawo obutaddamu kugyawo obulamu bwe. Naye ebigambo bino Eva bye byamuvaamu. Yagamba bw'ati nti nali sirina kintu kyonna mu nsi muno newankubadde omuntu yenna. Era nawuliranga nga nkyayiddwa. Naye bantu mmwe munjagadde. Ng'agamba abantu abali mu kkanisa, abantu be yasanga ku lukuŋŋaana. Okwagala kwaleeta enjawulo mu bulamu bwa Eva. Eva n'abatizibwa bw'atyo. Neebuuza oba okwagala okwo gye kuli ne mu makanisa gaffe. Nti okuggyako eby'okuyiga byokka Eva bye yafuna, ate n'okwagala kwe yafuna mu bantu abalala kwaleeta enkyukakyuka mu bulamu bwe. Neebuuza ddala okwagala okwo nange mutima gwange mwe kuli? Okusaba kwange kuli kumu nti Mukama asige ensigo ey'okwagala okwa ddala mu bulamu bwaffe. Era nga otunuulira obulamu bwa Eva, tulaba engeri Mukama gy'ayogedde naye, gy'akyusizza sitoori ye nambe olugero lwe okubeera omulamu okusinga okufa. Kristo bw'atyo bwe yajja n'atuwa obulamu bwe bwe yeewaayo ku musaalaba. Ekyo yakikola kubanga atwagala. Bw'ogenda mu kitabo kya Yokaana essuula 3 olunyiriri lw'16 olunyiriri olwo abasinga ffenna tulwagala nnyo. Olugamba lutya? Nti kubanga Katonda bwe yayagala nnyo bw'atyo ensi n'okuwaayo n'awayaani omwana we Yesu Kristo, nti buli yenna amukkiriza aleme okufa n'abeere n'obulamu obukola ki? Obutaggwaawo. Okwagala kuwa. Okwagala tosobola kwagala nga towa, ate osobola okuwa nga toyagala. Simanyi oba okitegedde bulungi. Kyangu nnyo okuwa naye nga toyagala, naye ate si kyangu okwagala nga towa. So kwagala kuwa nga Kristo bwe yeewaayo, bwe tutyo nno naffe bwe tujja okwewaayo mu buli kimu ky'oba osobodde. Twakola enjawulo mu bulamu bwa Eva kusobola okukola enjawulo mu bulamu bwange ne mu bulamu bwo. Bwe tugenda mu kitabo ky'Abakorinto ekisooka 13 olutandikiti ne bwe tuyiga nga tuli bannabbi, bwe tuba nga tetulina kwagala, ebyo byonna tuba ng'emikalu. Kwagala enjawulo nnyo mu bulamu bwaffe. Nti ne bw'oba ng'obuulira enjiri, ne bw'oba ng'oli mwami waka, ne bw'oba ng'oli maneja, ne bw'oba ng'oli kyonna ekiti ky'ogwa
Nenga tolina kwagala. Tufaanana k'emikebe egyo Bayibuli gy'eyogerako. Ky'ova olaba mu lunyiriri olw'okusatu agamba nti, If I give all my possessions to the poor and give my body to hardship that I may boast but do not have love, I gain nothing. Nebo wayo mbidi gogo nane bakukuba olwa Kristo. Naye nga temuli kwagala. Bana ebyo byonna tuba tutawaanira bwereere. Kyeva Bayibuli eyogerayo nga nnyonnyola okwagala. N'agamba nti okwagala kugumiikiriza. Kwagala kugumiikiriza. I think lunaku. Olw'ennaku emabega we nabadde njiga nti Katonda abantu abatayagalika mu bulamu bwaffe tusobole okuyiga okwagala n'okuzimba empisa. N'abuuza nti kigasa ki okuba n'okwagala eri omuntu akola by'oyagala, eri omuntu gw'oyagala. Ekyo tekiraga nnyo okwagala. Naye Kristo atusembeza eri abantu be tuyinza okulaba ng'abazibu okwagalibwa. Tusobole okuyiga okwagala. So okwagala kugumiikiriza. Olw'oba ogenda kukola enjawulo mu bulamu bw'omuntu obubwo ate n'obubwe. Okwagala kuli kind. Kind nti okubeera kind nyinza okukinnyonnyola kikwakisa. Bw'obeera n'okwagala obeera n'ekisa. Owulira ekisa ku mbeera maybe omuntu gyamu. Tobeera na busungu. Kwagala tekulina busungu. Bayibuli bwetyo bwetugamba. Okwagala tekukuuma bikolwa bikyamu. Okwagala tekusanyukira bubi. Mu lunyiriri olw'omusanvu agamba nti okwagala kukuuma. Kuprotectinga, kupreservinga. Okwagala kunene. Ebyo ebiti bye twakalabako byokka. Okwagala kunnyonnyolebwa mu bikolwa ebyo eby'enjawulo ebyo bye tumenyeemu. Olwo nno ggwe bw'otunula, singa ntunula mu bulamu bwange ne nneekebeza byonna, obugumiikiriza, ekisa, obutakuuma record, omuntu omu ayinza okukola ekintu n'obutakwekyo paka. Omwaka guli ne guli ne guyita okwo kwagala ddala. Nedda era weekebedde dda nti naye wano n'ogundi simwagala. Ebayibuli nga bwekituyigiriza bwe kiri tewaliwo nti nga mathematics gwe twasomanga mu ssomero nti ate nja kukalikyuleetinga ate wano ndeteewo ka formula. Mukama nga bw'agambye nti kiriza oguma. Bukakamu bukakana. Butokuuma bibi. Tetusobola kubikola mu maanyi agaffe naye Mukama yasobola okutusobozesa. Mu lunyiriri olw'omunaana Bayibuli etwongera ng'etugamba nti okwagala it never fails tekumwa mu ngeri yonna. N'ayongera ng'agamba nti okwagala kujjawo rekodi zonna embi. Era omuwandiisi omu gwe tumanyi obulungi ennyo Ellen White mu katabo kakamu yawandiika n'agamba nti okwagala kukola bulungi. Bulungi bwokka. Tuyinza obutasobola kukinnyonnyola mu magezi agaffe naye bwe tututunula Katonda obulungi bw'atukoze mu buli kimu nga bwe twalabye nti ebitonde biraga kwagala obwo bulungi. Enneeyisa ya Mukama eraga kwagala obwo bulungi. Ne twonoona leero ne tukomawo Mukama n'agumiikiriza. Kale ki ekisinga okunnyonnyola okwagala okusinga Mukama? Nga bw'atwagadde. Bwempulira nze nga nnemereddwa okwagala omuntu omu nsooka ne neebuuza naye nze Mukama nga ngumidde ebbanga lino lyonna. Olwo nno ekyo bwe kijja mu bulamu bwange kitera okunnyambako ne nzikakkana. Ogenda olaba nga nkomyewo mpola mpola. So osobola okikozesaako naawe bw'owulira nga waliwo omuntu maybe omuntu omu oba embeera gy'oyiseemu ng'eyinza okuleetera okukyawa soka weekube mu kitookyo ogambe naye ate nze nga Mukama njagadde. Olwa kino ne kino ne kino ne kino ne kino byonna bye nkoze naye Mukama asigadde anjagala. Nafaayo gy'oli.
So, mukama tuwa okwagala okufanana kwa bwe kutyo. Mukama kwagala, yeye kaya sobolo kuteko okwagala, mbula mbu wa fe. Webale nyo, okubele wa mna fe nga tuiga. Nzizanga, metuna afuluma, netusasana, yonaje tunabatuli. Tujia gezo so okwagala oko, tujia kubele bakakamu. Bela lagumikiriza. Tujia te tujia kujukida bibi, bikade. Nabi nabwe tubize. Mkama fena tuwe okukola okufana nabwe kutyo. Njagala echo kuiga chino ralelo fena tuchikoze sengo. Fulu mama kago ralelo. Bayo nego okwagala. Neibao. Omwana omuche na goli okumpi na ye. Otanika na chitono. Mkama na chikoze sana chizimbulu kusa. Katwebaze. Katondo mlunji, tukwebaziza kubango tuigiriza nate, amachagala edo, okwagala. Fete tumanyu kwagala mkama na egu manyu kwagala. Teke nsige yon kwagala mbula mubwa fe, sobolo kuchuto mbula mubwa fe, nubwa abalala kubwa Yesu Kristo mkama fe. Amen. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olunno ebisuubizo bye birabike gy'oli.